Omumyuka asooka owa Saabaminisita wa Uganda era nga embaka Paalamenti omukyala owa disitulikiti ye Kamuli alitwala Rebecca Kadaga yennyamidde olw'omuwendo omunene ogw'abayizi abawanduka mu masomero n'asaba abazadde okufaayo ku baana baabwe. Alitwala Rebecca Kadaga bino abyogedde atongoza ekizimbe ky'essomero erya Bugodo Primary School embulamuti mu Kamuli n'asaba abazadde okukwasiza awamu n'abasomesa balabe nti ebyensoma bitambula bulungi mu disitulikiti ye Kamuli. This wonderful facility. We know we go marketing or marketing is somewhere, you know, or cogan abas aide, barret aban, and that's why you bag abana to eat a map me at an B6 seven of it, at about a make a wow. Now a single companies, B6, and so we are in B6, and another bidi. By that summer, we took a chum south governor and another bidi, Tikumi, Tivatan, Vasoro Kubita, Vasoro Koyongere. Perano, head teacher, was like excuse Yavana Kuba, Amadika Kuba, Musatu Kakocha, and to live abana bali mu kyalo abatali kusoma mbaleete. Ye omubaka wa president ya tuleka mulirozi birungi agambye nti singa abazadde tebafeeyo kusasulira baana baabwe emmere ku masomero ebyensoma bya kusigala mabega nnyo. Abaana babadde ne message enkutteko nga babasaba nti mubaliise nga bali ku ssomero. Ebizimbe bijja kubaawo basomesa nga mwebali naye banaasomera ku lubuto olwereere ate ne mubasaba first grade singa bwe bayimbye tekijja kukola bulungi. Noolwekyo mulimu olubimbi lwammwe nga ba donors bwe bakwatiddeko ku gavumenti ne batuyamba okuteekawo embeera ennungi abaana baffe bwe basomera. Ekkanisa ya Uganda erabudde abazadde abalagajjalira abaana abawala ne batabaweerera nga beekwasa obusongo omutali nti bano bakotogedde ensi eno. Okulabula kuno kukoleddwa Saabadinkoni ow'empigi eyawummula kitaffe mu Katonda Reverend Kanoni Emmanuel Kakooza bw'abadde yeetabye mu kusaba okw'okwebaza Katonda olw'abayizi ku ssomero lya Mother Sarah Kindergarten and Primary School Lukomera Luweero abaatuula ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu abaabiyitira waggulu nga mubaddemu n'omusomo ogubateekateeka okuyingira siniya nga bamanyi ebibaayo. Reverend Kanoni Emmanuel Kakooza agambye nti kikyamu abazadde obutalowooza ku kusoma kw'abaana bawala ne bakuliriza abalenzi bokka n'agamba nkireetawo obutali bwenkanya mu maaso ga Katonda. Kubiriza abazadde bayamba abaana baabwe babeere ekyokulabirako balungamye abaana mu bulamu obwa bulijjo ate era babafubise nga babaagazisa okusoma naye nga waliwo n'abaana ab'omuwendo olusi abazadde batassaako mwoyo ng'abaana abawala. Abantu bamanyi okulowooza nti abaana abawala tebalina mugaso naye twagala okwegalira abazadde timuyamba abaana bonna mubasomese kyenkanyi. Omukwanaganya w'ebyenjigiriza mu kitongole ky'ebyenjigiriza mu ssaza Bulemeezi Titus Mubiru asabye abakulira amasomero mu Uganda beetegereza abayizi be bayingiza mu masomero gaabwe okwewala abayizi okuba n'emize emikyamu ate ne bagisiiga bannaabwe. Mu ngeri y'emu Titus Mubiru ajjukizza abazadde okufaayo ennyo okulondoola amasomero gye batwala abayizi bamanye embeera mwe basula wamu ne mwe basomera. Ebisiyaga bisusse mu masomero naye bwe tuneekwasa Katonda ajja tukulirawo amaaso agalaba ebintu ebyo tusobola okubibuuka basabe ne bannyabo. Abazadde wano tutandika butandisi bannyabo era nsaba tusigale tamba abaana baffe. Abaana bano gye bagenze beeyongera kusanga bibuuzo bizibu. Omuzadde weetagisa nnyo okubeera nnyo omwegendereza omwana gy'alaga fuba okulaba nti at least okuba essimu obuuze bitambula bitya. Abakulembeze b'omuluka gw'ekigasa mu ggombola y'ekyamuliibwa mu disitulikiti ey'e Kalungu basobeddwa olw'ekitebe ky'ekitawuluzi kyabwe ekyolekeddwe okugwamu olw'embeera embi gye kirimu nga n'abaana ababadde bakisomeramu tebakyasobola kukikozesa ng'ate olusoma olupya lutandise. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu kaabikuwe. Bano nga bakulembeddwamu Kaamula Samson ssentebe w'omuluka guno ogw'ekigasa bagamba nti omuluka gwabwe guno gwe gusinga obunene mu ggombolola y'ekyamuliibwa ne nti ekitebe kyago mu kiseera kino kikutte mu mbinabina era nti baludde nga balajjanira abavunaanyizibwa ku nsonga eno ssaako abakulembeze abawerako okubayambako bakiddaabirize ssaako okukisereka naye nga buteerere. Ssentebe ono Kaamula agamba nti mu kiseera kino tebakyasobola kutuuza nti
nkiko za muluka guno mchitundu chino olwekita ulizi chino okubanga chitonya sentebo no kamulasi n'abatuuze abalala bino byonna babyogedde nga balambuza semakula Ismail Sajja munankula kula na mchitundu chino eche karungu bano babadde bamulambuza ekita ulizi chino sako kumutotolera ebizibu ebifumbekedde mchitundu chino tusomoze manti wetuwa tulina kanso eyomuluka ti enkuwa buwetonya uruchiko uruwa mkomi yao umusana yoguaka gabo walaba ya tuli mumbele fanda weti na yetu suwi lanti mbutuwa tukuatiti duwako mbele ija kuwangi wedeo na fitugeneno ukwe sima ye semakula Ismail Sajja asubi zaba nachigasaba nungabu agendo kuzimbe chita uruzi chino chitukaneno omutindo era agambi nti agenda kubaya ambako okuchu sembera zaba tuze mchitundu chineche chigasa ntegera ganyina abakulu abatwale kifo kino okubanga chechimu kubyengendo okunzika na chomwa kaguno enda kulafu bano kulabanga kitawulu zecho nsi nkisesetula nkijewe kirinji tusobola kizimbanga bwe kifana niraddala nkizeewo tusobola kuuma ebyo bwango byaffe akaseera kano tugenda kubanga tusobola kuteeka kama bati okusobola okukiriza tamu egende maso naye ngate amangu dalanga tamwe umode tugenda kutandika kuzimba ekizimbe kye kitawulize ekipya basobola okubeera nga basomero kuba CBS radio y'obujjajja nsubuga muzafaru ekalungu mu buddu nyini ntebe wa district yenama yingorono disanya alajanide ministro yebigote bilaze wamuna abaka ba parliament abava mu kitundu echo badukirira abatuze bemu kuno nekisiro mugombola yebanda abasula mu byangalo oluvanyuma lw'enkuba okusanyawo Enjuzabwe Ronald Disanya agamba nti enkuba yafudemba ku lw'okutaana akawungeezi yaleka abatuze abasukka mu kikumi nga Enjuzabwe ziri Kuttaka ebirime ebisolo wamu n'enkoko n'ebirala byonna nebifa abatuze bagamba nti n'ebyokwebikka byennyini byagenda ne mukoka nga tebakyalina bye babikka baana kaakano. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku w'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyu mwenyu essimu 0750598011. Mutenza guluo wa maanyi ayugumiza Buturuki ku nsalo yayo ne Syria nga lesa sudde ebizimbe ebiwerako wamuno okwono n'ebintu bingi ebirala era nga abantu batano bo kikakasiddwa nti kati zembu yagezi kazengo ye musisono abadde azitowa magnitude 7.8 ku minzani ya musisi mu kibuga ekikulu Ankara nayo bamuulidde era nga musisono abadde muzito ddala nga kirowoozebwa nti abantu bangi bakyawagamidde wansi w'ebizimbe ebigudde wakati mu mbeera eno yomu kibuga Diyabaki waliwo semaduuka omunene yeerindigudde ku ttaka songa mu kitundu eky'eggaza nayo embeera nzibu ddala nga munyeenyansi kyakozeeyo enkoko ekikola baana nga Buturuki mu byafaayo byayo etawanyizibwa nnyo musisi kyenkana buli mwaka agavuda mkunonyereza wano kuchaba za fama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited abakuletele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0753 5503 ngabani ne esara afro chicks abaluzo mkoko obuduryo no kubugema ilaba kura nemele yenkoko no kukua magezi mubyo uruzi esara afro chicks okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa yensi esinga musengendo sensi okuvamu ekyobugagga ekya platinum mu bungi ng'evaamu kilo za platinum 13 buli mwaka. Russia yakubiri evaamu kilo za platinum 212, Zimbabwe yakusatu ne kilo za platinum 11.5 buli mwaka, songa Canada yakuna ne kilo za platinum 74. Amerika ya kutano ne kilo za platinum 13.6 buli mwaka, China ya mukaga, Japan ya 7, Finland ya 8, ate Colombia ya 9. Mukunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze, tudingana ku saawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya basa.